Palestine mu bulumbaganyi n'okulwanagana okugenda mu maaso wakati wa Isirayiri ne Palestine. Amagye ga Isirayiri galumiriza abakambwe ba Palestine okusindika ebizungiza ebisukka mu 13 mu ssabbiiti emu yokka eyise. Isirayiri eriko ebikompola 8 nayo bye yasindisa olwaleero mu bwengula obw'oluwannanda lw'e Gaza mu Palestine nga yeesasuza olw'obulumbaganyi obwakoleddwa mu bukiikaddyo bw'eggwanga eryo. According to those same health officials, obulumbaganyi Israeli bwekoze ku Palestine bulesa abantu anamba biri omuli abaana n'abakyala bafudde olw'obulumbaganyi obwo. Ssaabawandiisi w'ekitongole ky'amawanga magatte Antonio Guterres alabudde nti amawanga gano singa tegeddako embeera egenda kuva mu ngalo okubawaliza okubaako kye bakola. Ono alabudde nti olw'okusindogoma okw'ebikompola n'ebyokulwanyisa eby'omuliro wandibeera w'ebbula ly'amafuta naddala mu kibuga Gaza ekisinze okukosebwa okulwanagana kuno. Kino waliwo okutya nti ebbula ly'amafuta ligenda kuviirako amalwaliro okugenda mu kibululu ate kiremesa abasawo okujjanjaba bannansi abalwadde ssaako abantu ba bulijjo abakoseddwa olutalo. Ekitongole ky'amawanga amagatte kibadde kisabye kikkirizibwa okutwala amafuta mu malwaliro gaterekebwe singa ekibululu kijja amafuta gano gayambeko. Naye abakulu mu Palestine bagaanye nti ate kijja kubeera kya bulabe singa tanka z'amafuta ezo zikubwako ebikompola ebiva Isirayiri. Isirayiri mu kulwanagana kweriko ne Palestine okusinga yesibye mu luwannanda lwa Gaza era ebikompola ebyasindikiddwa ekiro kya leero bikubye ebizimbe ebiri ebiwanvu ne bigwa kuddimwa abantu kwe kufa. Oluwannanda lw'e Gaza kibuga ekijjuddemu omugotteko ate nga tekyategekebwa bulungi ekiwadde Isirayiri omwagaanya okukyesibako okukikuba nga balumiriza nti Palestine nabo bafunye awaluma we bagikwata. Gamagye ga Isirayiri gagamba nti teganatunuulira kulumba bantu ba bulijjo wabula banoonya abakulembeze abakabinja ka Hamas ssaako ebyobugagga by'abakulembeze abo ebiri mu Gaza n'ebibuga ebirala. Abagabirizi b'obuyambi n'ebitongole ebidduukirize birwana bwezzingira okutaasa abakoseddwa mu Palestine ate n'okuzikula emirambo gy'abantu okusinga egiwagamidde mu bizimbe. Ebyokulwanyisa Palestine byesindise mu Isirayiri byo bibadde tebinnalumya nnyo bantu baayo. Amawanga mangi gavumiridde ebikolwa bigenda mu maaso. Saba minisita wa Isirayiri Benjamin Netanyahu agamye nti okulwana kutandika butandisi amaanyi agenda kujja yagasinga kwago ge yakalaga kubanga obubinja bw'abakambwe mu Palestine naddala Hamas bususse jogo n'okukigomya ensi ye. We're trying to degrade Hamas's terrorist abilities and to degrade their will to do this again, so it'll take some time. I hope it won't take long, but it's not immediate. Netanyahu akiriza nti waliwo abamutaddeko akazito okuzikiza naye tajja era yeebaziza omukulembeze wa America Joe Biden olw'okumusuula omukono mu lutalo lwaliko. Ekibinja kya Biden kimaze ennaku ssatu mu Isirayiri nga kigezaako okutabaganya enjuyi zombi naye agavaayo galaga nti ensinkano ezisinga zigudde butaka olw'obusungu n'okuyaayaana okwesasuza okuva mu njuyi zombi. Hata bwe tuvaakeyo ne tukomawo wano